LMTV Uganda ngawe mukimanyi nti buli lwa Saturday tubeera n'omuyimbi munnange gwe tuba tukyaza naye nga mugamba mutambabuuza ko mwena abatabira mu nsi ez'enjawulo abatabira Dubai, Qatar, South Africa, Canada mwena mbabuuza ko abatabira Uganda wamu nabo bonna abalikinga, abakomentinga, abasharinga banaye mukola ky'amaanyi nnyo n'olwaleero munnange tulina omuyimbi ow'amaanyi gwe tubakyaliza omuvubuka omulungi ndowooza nammwe mumulaba naye nga puloguraamu eno ebeera Citybuzz mwe tubeerera n'akanyomero nti ffe bwe tubiraba oba naye agenda kuba ng'atugamba bwe tubiraba naye bw'abiraba oba agenda kuba ng'atubuulira Citybuzz sonsomola gye tubeerako mbeera mwana muwala Queen Sylivia wamu ne munnange John Mackenzie ate nga nkwebaliza ddala gwena akomentinga alinga agamba ko mukwano gwo nti munnange osuwa bingi abaana bali balina programu ez'enjawulo LMTV Uganda ku Facebook LMTV Uganda ku WhatsApp 0755731311 yeyo yokka eya WhatsApp ate nga ku YouTube tuli LMTV Uganda just go and subscribe ojja kuba tufuna naye nga nebaza emikwano abo bonna mbatumirako manyi mikwano gyaffe bamanyi ogamba naye maketotutumirako naye ng'olunaku lwaleero tuleese omuyimbi nga wa Gagamel kati muli eyo mugamba oba yani oyo tugenda mubuuzako mugenda kuba mumanya tegeeza bwe tuba nga tuyingidde mu Gagamel tugenda kuva wano ne sente ogamba ne sente ziri mu Gagamel maama daddi ngonokwenava musilent majority Gagamel naye ng'olunaku lwaleero temusanye kusubwa kati mubuuzeeko tugenda mumuso yebibuuzo mumanye ebimukwatako mwe wonna ngamba bino bitambula bino bikola biki biki aa muno si lugambo olina okumanya ebimukwatako era kamwe mumwewulireko nga naye ababuuzaako so kuuzaako kubafulaba abalabi ba LMTV Uganda nanye mbadde mulabye ebbanga lyonna paka lwebandeesiga naye mugenda kundabako mwebale nnyo okulaba mukutu guno mwebale kubaako mwebale kwagala ba presenters bano abalungi mwebale nnyo bambi mubaagale nnyo era mwebale nnyo okutuwagira naffe abayimbi amanya nze Ronnie Mutabazzi okuva mu Gagamel gye nsinzidde era ndi musanyufu okubeera ku LMTV Uganda aha ndowooza mumwewuliriddeko Mutabazzi muyimbi ng'era ava mu kibiina kya Gagamel kitegeeza tuba tulina omutabani w'omukulu bebe kulu big size omunene asinga wano gwe tulina mu Uganda ng'omuyimbi ow'amaanyi tugenda kuba nno nga tutandika okumusoya ebibuuzo byaffe agenda kuba nga atubuulira tuze tulaba ebintu bingi mu industry music eno mukulu Ronnie ebintu bino ffe wetubiraba gwe w'obiraba oba nedda kubanga tulaba obukuubagano obuli mu bayimbi bazze beekuba babakuba obutuufa ku stage tata fresh kid tulabanga omwana ono omuto fresh kid abantu bangi bavaayo baagala nnyo okulemesa ekitone kye lwaki kiki ekigenda mu maaso naye musikati sitayagala nyimba za ateza daddy fresh kid bazikube ku mikolo wonna tayagala kuddamu kutunulira golooza lwaki okusoka kwa byonna nina oluyimba olunyumba ensangi zino lugamba bwagamba onooba teri agamba tobe kati daddy wa fresh kid teyeerese yekka banna kiba kisa kya katonda ebyadda katonda bwamuyisa huko kiba kisa bangi abalwana baveeko we batuli ne kigaana muleke alina obudde bwe bw'okugenda tumugobaganya tekigeera kati amuntu mc kati namuwulira nembira bano biraba but I didn't support what he did mc kati abayimbi bazze bangi nga bayita mu mikono gye naye netugamba nti tubalaba ono kibadde kisa kati bamuleke obudde bwe bulituka aligenda nelinnya alikoze akoze ne kasaaluniko ebukoto okitegeera si yagena oba omugagga ennyumba afuuke ekizibu okitegeera musajja akuze emyaka alina abaana b'okulabi n'omukyala oluusi apangisa akayumba kalina kasasula renti okitegeera era nekyefaananyizaako omuntu yenna ayinza okudiscampaigninga omwana nga ani fresh kid oba muntu munnabakyere oba olina mutima ki
Nafe chetu ya fresh kid. Kana kato. Muyuganda kwa wachila wabinti omwana. Nenye mwusie ndara katilaba Emmanuela. Yatandika muto kwenye sawa zinakuze kuze mni yatandika muto. Kupekiwe atasoma. Ilanga Emmanuela gula buwoyo. Chatunzi cha amani. Emmanuela mu Nigeria aina position. He's a celebrity. Wamanji. Why not? My wife said that Hassan had the Angabo accounting. Wangari, of course, we work so hard for the world. Yes. Katechera, Omani, and now for number two, we don't want to go by it on Mutabazzi. Obviously, to Batula was I now can quite a confession that you have done it. But I did to know. 12 of them, we now can quite a man, a fresh Mutabazzi, Mutabazzi Frank, I am Ghana, Mutabazzi, one of Frank, one Mutabazzi, Paolo. So, 12 of them, we now can quite a. Sirinaka kwa teko na wawonga nduwa mkisa nange wawonga ze Mutabazzi. Nana hapa kuwa hapo ndati neki babu ya Mutabazzi. Mungama nuzi ya chilesi. Kama ya chilesi watu. Watu bambi na wapu. Nango weda ya weda ngambo uyo bani nango na Mutabazzi. Sapa Mutabazzi ni watata wa fresh kid. Haa mune suwa kwa Mutabazzi ni watata fresh kid. Ati nawa ntuwa badeba chitungu za hama gambaba Mutabazzi tuwa ulida. Aenga kati omulenzo ye yavudeyo ye nagama tino tata fresh kid ntino esimanyi tata we bituku gobola ba omulenzo yo muluzungu oba muzungu ayine kigambe kibaita cheap popularity okwagala obuganzo bwala isi kati omulenzo yo chaliko of course na ebya kadyo yataswa kuwanga saru tata fresh bane wadde mukuru nali si mukuru nyeti susi Ninga vude yuka mida za mkutu, mwa mkute. Mwa mkute. Wanga ye ya vayo na aga mambo, sima nchata we ya yagala mama wenga bacha asoma na musula, unajia mchibubo no nyasente. Awe ya sangida mama. Mkutu Mutabazzi Frank, linya waliko zoe walita. Kati akola linya kwa na ye ya gambi mbu muyimbi. Anja atani so. Ya gambi mbu muyimbi, ila mbutata we ye paulo. Na ye kati. Mutabazzi. Yes, sir. Enyavu. Music akutambuli data. Music rugendo gendo lubadde luwangu era nkya lutambula sinaba kuba kwenabadde naye nga mmaze mu akaseera kubanga nkyasoma nga ndi ku Mozart studio wabakuli ne nsinkana lutalo oyo nansinkana bantu bo nsinkana Chris Evans oyo wawe tuwaje twakola after some time bingi byensa ze shot jenasangira bebe kulu oyo nasima binali nkola Mugum pipi ndude ne pepo kuwa hasewa. Ne music si rugendo wangu. Wawa wonga vyo nabye ntuseko nebye ndiko. Wa nebye ndubi ilo kutuka ko. Mukama mulungi. Wawa. Music wamaze mbanga cha. E banga. Nze music na msa nkana chaso. Nasumila kasu msike ndu elevo ya ene o levo. Awo. Hey, wasumila wane kasu. Ida mwizuwa mbiba oji wangu. Kugamba. Ngira nao nyimba. Ida nga roni mtasuma skut chenu yoni. Manya zino zicha chingi dhozi ndikasu chitone chibadde monze sichi party ke konga abantu abayaya lebogera binja be waka yonone seka ti mabala muyaye nibalo zanga sibe mvidi amatunga umule mbe tichandi ngola na barasta ne mvidi nebo zigana bugani kusanyirwa bunje pulito nako sege kati music chikachi boyinga nzira ndo music gwe nyimbo mutufu ba sala nyoko za jambo cha band music we waonga jendi eyo Nayenga Afrobeat, a beat what? Eh, I wakati ya. Kakati abatulaba ebiseera ebisinga mbakubiriza nnyo tuwagire nnyo music ebya by'obufumbo ebyo muleke bakyala baffe babereeka bafumbe bulungi kye mubaleetera bizibu kati anti ansa oli mufumbo oba omanyi bobeera mu bintu bya music bino abantu babeerayo bangi eyo nga bakwesonga biki biki kati kyobalaba abayimbi abamu bati okuvayo ne bagamba nti ndi mufumbo nga babeerawo nga batubuzaabuza n'abalabikamba wemu advise bana ebino nebyoga nti neegomba gundi bane tulina ebizibu naye okwegomba si kibi si kibi ok ebedda nino ndi mufumbo yes
ndoza mwina babadde babuza mufumbo temumudda ono muzajja mufumbo temuddamu kumunoonya kakati Mr. Mutabazzi music ono gwe oloza wesuubira wa mumyaka nga ekijja emyaka nga etaano maaso okusinzira ku nkola yange nenge by the way na katika ka concerts uchanga ambayo concerts katika nenda umwezi guno gwe nyine nga 3 mulungu August 10 nina concert ya kubigizion enasa jengeza ko kutuko kutegeza nti nkola situ la ngeza ko kuyo mongo oba sharp nina ntambuye da music siri mu chikubo nti ndimo subuzi kugamba era ndabe tala dine ndabe future ya man music wange bwe buta tula nja kuba nsinga wo nga okusinga bwendi awo wenyinyi music industry eyina kuzima ogira ba wa omanyi music owedda wali kati olowooza omulala wa myaka egijja banga bantu bangi banyingidde balina styles za njawulo ate ng'abaana abakyajja bangi ate bamwegomba kakati amazima gakawa niye nga kibugawa matufu musika kalubyemu babanga ne fresh dadwe lwalero wali bane musika kalubyemu asigedde kitege kwegamba abana gye bali abayimba nga bayimba tusinga bayimba nyunyunyunyu nibe danta ina wazi na umuna sangu umana zaitze chilepa ningamba munda yangi singa na ino ubusobozi nari ebyanga madaga ngiyo na nari gasudde wansi nga kankwate kumwano banange yali ayimba era kyenayina wenyina kimu ayimba bulad kimuga oba sikisobola kuyamba naye oli wakabi topo wagenda mu maaso music akalubye weabai nabamanya okuyimba bintu bibatabukidde music afuse expensive bebe kuli mukama wange alinyenyo ina agenda mu America mu California nazika video ya kade 10 mu 7 video eki wabula atesho kati banange tuwe sibebi nenge nsonga enkulu ya butakowa nda maso bokoze yakamuchindo babubiri tomanya nako zino tulaba abayimbi nako zino bekubidde nnyo mu byobukuzi kati gwe olowooza kiki ekibasikiriza okugenda mu politics lwaki bagenda mu ensonga ya politics eyo era yemu ku nsonga lwaki nnamba nti musika afudde nnyo buli mimbi okulowooza nti politics is the way to go akasigira zo bajje kalina yate waliwo bagenda kuba disappointed nga nyo tebakyajayo mu industry nyali nga ne politics agana okitegeera nti politics naye wakusaamu kasente bokuwaini baba yayitawo n'abeera kyabadde katonda yakimanya nti ali kibe kati gwe mukulu gundi ayagala okujja ku bwagundi oli suwa wasaba bulungi katonda n'akulaga nti oli baayo ayinza okuba nga katonda yamulaga bwabanga katonda yamulaga katumusabire naye nga music bambi azemu obuzibu bwa politics asusse oba mu music muno temukyalimu nnyo kyamaanyi sente zibaddemu kati ne tufuna point enene ekyankalanyiza buli kimu nti abayimbi okuva edda betuyise ba super bali abo abazito olina abayimbi ababaddewo oteka bebekulu oyo kamidiyoni oyo babaddewo bapobo wine abo kati bwe baba ate nga bo ejinja litandikidde likukalina waggulu okuba nga litandise okumogoka entiisa eba y'amaanyi nga bwe tunaatuga nsi tunaaba kitya okyegere kati ani wakati bano abali wakati kati nabo bayingidde mu politics kati kifu kati gwe nga gwe omanyi bangi babadde batulabyaganaga yaavaayo naye ayagala kwesimba okuba MP kati nga gwe tolinayo ekyogamba nti oba nange nandiyagadde okwesimbawo ku bwa mmeeya lodi mmeeya MP nze munne kuba buto bwange ndi musajja mwogezi nnamu ku ntoni naye tomansalawo kwogera musulawo nga munyumirwa ebyenjogera so mu nsonga eyo nalowooza kuninga oba ndibako politician ninkyagala nnyo naye ebitabo byange tebyawera nnyo nnyo wewawanga nali nfunye ekirowoozo ekyokuba ekyokuddayo mbyongereko naye n'obuvunanyizibwa nfunye bungi kati ebyokukola bingi by the way nina n'abaana ba street babentanyambako kati nina abaana bayitirivu ng'omuntu ndi taata n'omukulu ddala alusa batali ba musayi gwange batuvuna baana bange kanigama webale kusia nigamba nzireyo nsome kati mbukikole nti eno so nigamba lemi concentrate ku biriwo nga nzigaziyeko ku bira side ndala ndabe ng'obulamu bugenda mu maaso okusoma tetukutegedde ogambye tebyawera byakomawa byakomawa wasomako nno wasomako wa byakomawa omulwadi waafe ayagala okumanya
na somera kasubize kwenye na maja kwenye boya ndio nese yonge la yuo okay kati ya wapo sobra na kwa simba but anyway mama wadi la galazi kwenye kamu Uganda wengine muhimu kasubira zinza tu yandi la oga ba yandi la mwa awards ezimu awards zenyene mu nsi ni awa ni mama awards zogera yes memories of females those are the one of some of the biggest awards in the world the Embozzi zize zibawe zi MTV kwegamba mama awards zimba nga zize mu Uganda ezo ziri mmendo bagendo zitegeke of course ensi yaffe egenda kuba etunuuliddwa because wonna wezibeera bannamawulire bava mu mawanga ag'enjawulo baje ku mama awards balaba ani atukutyo kinana ebamu ne baddawo ne baripoti na mawanga so mama awards okubeera wano ne muziki waffe ajja kuba mu ngeri emu oba endala abanaamanya nti mama awards zigenda kubeerawo bagenda tandika n'abadde akwesa obusente bwe ku nsawo anti ajja kubusawo akola emuziki atukakana n'omutindo gwa mama awards okigeri kijaba kituyamba mu ngeri emu oba endala yes